obulemu biki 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 nja mugamba naye kiki bannange okuba omulema nazza musango nga mubuuza nga mbuuza omwana yale audio nziina nga mubuuza ye naddaawo mu biki biki mukisobo setinga mune kibagambangako nemagamba nemugamba oli musiru oli musiru oli musiru omwana nemugamba oli musiru kera batya ku macyo gabana uganda muno byetwaje tuzanya mu content nemugamba nye oli musiru nga mbadde nkwagamba zeera emyaka esatu ninga mbaoba omuwala bamuweereza buweereza ku nzi babubbi ninga mbaoba omuwala kiki nemugamba naye oli mubbi ddalira biki byoŋŋamba essaawa zino mutaata atayagala balema nemugamba mpataatawo njogere naye mubuuze oba obulimu oba talabangako omuntu aguddeku akisidenti ng'amulaba bw'ati okitegeera nga mbuulira oyo omuwala mubuulire ebigambo mugamba ebigambo ebinganyize mpulira obusungu mbise mu kibuga nkuŋŋanyiza ssente nkoze ntya mbaweereza mbaweereza so mumagaakuleka mukifaananyi kibi mwe muli mu missioni yammwe eteka mukifaananyi ekibi mwe mugende nga mutukulawo emuti ntaddemu obudde mulawe mwenda muteekamu proposal yali ya ssente mmeka proposal nagisondera proposal kati muba mulina osasula buli kyange kye muyina wekibanga kyekyo ddanira nga bwe mwasazeewo buli kyange mulina okisasula buli kyange kirina baba oba tana tatawo oba kanasengaawo oba kanaani buli kyange mukisasule kati musasule ebyange byonna byonna bye mututte ssente zange zonna ze mututte obudde bwange bwe ntaddemu nateeka mu proposal ssente zange zaali nyingi sente mukwate gamba kitaawo batayagala abalema akwate sente zange zinabadde n'akateeka mwazimpe tata wa